Toyina kati bw'osinziira ku ngamba omusajja wali naye Rusi ne mwegzaala n'abaana ng'osobola okukola ebyo. Gwe baakugamba nti buwala buggulu. Kyovola bantu mubonaabonedde ku mawanga naye nga naawe bikolime bikubonyaabonya tomanyije biva. Ddala gwe ekikola omuwala oyo kye yakoze. Nze olaba Kayanja nti laba ne ngamba naye omuwala ono yakoze bubi naye Katonda yatutonda n'atussa ku nsi eno. Lwaki mubeera so excited? Abasajja abatusooka mu bugagga betumanyi bakirumira bawava munno gwe wali olabye katambi ki ng'ajooga omuntu gw'oza tewali baabayisa bubi. Oli ku mukutu gwa Uganda Byogere naje sinziro kubate ngo driver nye bali ddala kubize subscribing sharing commenting sakolo kunyisa mukutu gwa Uganda Byogere tugamba tuyina mu buli mbeera. Eyokola nali sigatira ku nsonga kuvumulira nsonga sakolo kuwe mbozi sali za bulijjo nze Kakalaamu the answer asa ali ku kamera tuli mutu ne ku office ya Calvin Kayanja akuyambako kubatenga kulungamiza kampuni wao inzo kubatenga ogende kutwala ibula mu UAE ogendo chape oyongereko kumfunayo sebo tuli kuchikati kyekitambula. So enaku zinazo na tutunuli de milimu ja World Cup je tuchasimbie ko esira jukira anti jo batu wa offer abantu bafe visa ne air ticket za bwerere kitegedde tugenda weza abane 15 ne kati olaba contract yeyo beta aga abantu banje so far abantu batono nnyo ku demand je tulina kitegedde tetagira dala abantu banje konsonge omuntu alina passport ye yale madoku jitambulirako ekyo kubiri kati contract eziliwo tezikyali za miezi mukaga contract za miezi 3 kitegedde za miezi 3 joka ogere ni ze satu noda kola just mu event eri World Cup noda one sembede yagwe 11 naye abasoko ku apply nganga bali contract ya miezi mukaga bajja jikola emiezi mukaga abasokira ku apply nganga gwe kasto bango liko contract ya miezi mukaga gwe ne bogenda ngencha World Cup ino kumala miezi mukaga kata yes sir kaje dire dire yo weri kubanga ntwalwa okwata contract yeno naye abasooka ddala kuba bwe batwava wali ku bus driver contract yeno gye twaddako nenze nalwawo kujingira mu ngangambe miezi mukaga mitono nyeri mu na Uganda naye ata abantu ne bakijumbira ne banneewunyisa nnyo munnange. So dire weri ne tujjagezaako kulaba ntwangu ya kuba twatandise okubayita badde ndowoozeera pressure to China nyinji twatandise okubayita badde tugende mu orientation zi kubasomesa bagende for visa process omanyi nze Calvin lwaki nasalawo nze nkuwa omwaganya nze kampuni nyinji ze ate kira ekisookera ddala utwatira niko kola nayo tuwatugamba konti tulange titwali mu byakulanga naye nze lwaki nakitandiko otekawo dati gundi nti nakula bakenfunda nyingi nyonga omwana wabadley nze nga yateekamu input nga nkulabo zaayo kuse kunyaka joka achogera on camera gwe bwoba jolingo ganti obanja Calvin Kayanja vayo ushitegede kuba inze teri nze kuboze ebyebweru mbimanye nti biyo bisoboso ku applying ne bigana nebwe biba biganya akasente ko kota demo kakudizibwa abantu bona abangezezaako sente zaabo boli yateeka mu sente mmeka zonna bwezi kudizibwa nze nebwe nkutwala mu company noga biganya nze nkudiza ne manja company chuva nti nze mbana abana bani buli lwaku nanze cho chembamu eye go wali gwenza abantu mbeera nabo waliyo ulideka agamba nti Kayanja idwendo sortinga gwe bobo yagala kubive gwe leta receipt za sante zo zibeera kuba tubate tuina cheto zikozeseza ngo uli olalika nga biva ofunye ekitambula cause no process boba gwe ofunye geze wala lwachi sikuli funding era balwa omuchala omwale yakubira kawo juzi nangamba Calvin miezi simanyi kati giweze 3 omwana tagenda konze wateka musente aba nga amulungula nimga kubanga abakunga manti yateekamu noganu zimusasula aw at least nadi kwame ne na kula bako singero bantu bawulira kan kubulira kino singero abantu bawulira ndi gundi yanzi banze Kayanja nze Kayanja chendi kirine mocho ze sende zo muntu nga zimpadde ebirala byonna gwe osobola okuddeyo n'onyiiga saakutwala bweru kozi muno ekisobola okuba nkyagaana naye akasente ko kewampa nkakuddiza okitegedde so
Kali, yeyo no munange, abatulaba sakona abatugoberera, weekend tubadde ne big story. Story eva mu bantu bochikirira. Aluwa mchala asinzireyo, oba asinzira Saudi Arabia. Na story bantu banyinya bapereza message ne bangamba, "What the waka ruvini mutugambire ko? Atweyingire ku kino kiri kitya?" Oba Kadama, oba akola biki Saudi Arabia? Nga akwata yava wano mu Uganda na agenda wa ebweru. Waliwo version bbiri, abamu bagamba bipangi, abamu bagamba biki bituufu. Kale leta shumu nti bituufu. Omwana ava wano n'agenda Saudi Arabia chapa. Bwagendo chapa, atuuke eyo bwafuna mu kasente n'agamba nti naye nagendo veno nga ex wange oba omuntu gwe nalimbira jjukira abamu bagenda nga tiba mubeera nabo ng'oli naye mu bufumbo n'ogamba nti owaayo gendo oyiye tulabe ekiddako kati kumbe ye agenda. Agenda n'omutima okugamba ono ngeze naye muwonye. Naye nga ng'oli naye mu bufumbo ng'olaga nti ngeze mutadde agenda ayiye nayingira njiyizaako wano tugatte. Kati munembe omusajja nga asibula omukyala tunakole ku bijanjaalo. Agenze ebweru yamuleetedde surprising ataddemu amapapaali amamenyefu amuwogo n'ebintu ebigwa mu kkowe eryo ng'engeri naawe kyensuubira nti babikuweereza nga naye babimpeereza. Era one sijagamba nti ebintu bino bipange kubanga kimanyi buli kimu kisoboka kuba Kadama. Kadama gwe twali tulabyeko nga yeetega Bruno K. Kadama tubalabye ebirungi bingi nga beetega naye nga maama we ali mu nnaku mu kyalo. Osigedde. Nga simanyi lwaki oli n'asinzira eri. Gwe tunuulira programu za Shifo Jabiraba. Nze rumu nafunako private talk ne Shifa. Ninjogera naye. Ne mugamba Shifa nkimanyi bulungi okola surprise zino. Nene wawe abaana bano basunga. Gwe n'otuuka okugamba nti muteekemu ebipaapaali bwe biti muwandiike n'akapapula bwe kati njagala kulaga muntu oyo nti yampisa bubi. Katonda agamba koza obubi mukole bulungi. Ky'ova olaba ndi mugenda okutambulira ku bikolimo otuuka okumalako emyaka ebiri awe wagambye nti oli mu nnyumba yategula simanyi osula mu kalina emyaka ebiri ogimaleko bw'oti oyagala okuddeeko ogw'eddalu. Banenye omuwalabu nti yakoze bubi naye nga pulobulemu yonna eriggwe. Aba abaana kategole bwetu era ogenda okulaba tebalina development yonna gye bakoze wano. Kubanga bo baagenda kulumya bayaye nakola revenge kwabo bonna be balowooza nti baabakola bubi. Naye gwe nze nganze we natunuulidde ne ndaba nti ekikolwa ekyo ddala si kituufu. Katonda yatutonda yakiraba atya. Lwaki mubeera so excited n'okasente akatono? Okubeera obwakadamu oba tomazeeyo nnyo oba tolina ky'oli. Ge mazima gennyini ge njagala okubagamba. Mubeere very humble. Tewali kye kikujjako. Abakoze obugagga olaba baani ababuukabuuka bwetyo nga bwe mukoze. Waakakola emyezi ebiri esatu olagange eyamalayo. Omuwala bw'akyuka nga nkuba nga mbeera ya Avudde. Ajja kukyusika enkya tulaba akatambiko ng'akuwolomezza kusisa amatu. Okitegedde bulungi? Binaddawa. Si, omuntu ono okakasa wabazeemu kuva leero paka lw'olifiira tolimwetaaga. Tolimwetaaga wantu wonna. Gwe okakasa omuntu ono tolimwetaaga. W'olifiira okuva olwaleero paka lw'olifa tolimwetaaga ku kintu kyonna. So omuntu asobola okuba yakukola bulungi olububi olw'ensonga. Bangi be tulabye nga babadde babi ne bakyuka mu bulamu kuba muntu akyuka na mbeera ya Avudde. Nga bw'olaba naawe waliko obubi. Olwaleero oli bulungi. Omukisa teguli wuwo wekka nti Katonda takole takyusiza bulamu gwe wekka n'abalala asobola obubakyusa. Ne bw'ali bukyusa nga weetaaga oli olikola otya? Lwaki tetubeera ambo ate ne tusomesa abantu biki bye balina okukola bwe tuba tufunye omukisa? Okitegedde? Ne bw'oba ofunye omukisa n'oba bulungi gwe lwaki oyagala ku livenginga na kulaga mpisa mbi? Kozi singa wakutte ebirungi ebingi n'obiwa omusajja oyo. Singa wakutte ebintu ebirungi n'ogamba nti munnayi gundi wannyambako wadde wampisa bubi nanyiiga naye kino ky'olina okukolera human being wandimusomesezza ki ekituufu ekyokukola. Okitegeera bulungi? Naye gwe ate bw'otandika ogamba nti oli yampisa bubi nange kamuyise bubi olwo ogenda kusiga ensiga etalivaawo. One, singa omusajja oyo wamuzaalamu omwana nga gy'ali ebyo byonna biwamuwadde okimanyi nti ayinza okubituuzaako omwana wo n'amugamba nti birye. Osigera bananga abantu babi nchikiriza babi naye oli bwabate yatwala bulamu bwo tukirize nti waliwo n'akalungi ke yakolera ekibi ekisinga kutwala bulamu bwo naye oli bwabate yakutta
Katonde ya kuhisa yonge dala. Waita yoru ensonga. Okubako oli olwalero. Ate osangono musajja te ya kuhisa bubi. Singate ya kuhisa bubi. Tewandifunye college na kweko lelera kubera bulungi. So bulichetu hita mbu bulamu. Okulekanga chitu te bulamu buo. Na hichitu igiriza na kutuwa manyi. Tetuchilaba angachibi. Nze nina abantu lugunyanga na abambo nyabo nyanga. Wanu bampa kale jokwezi mbango musajja n'okufuna obuvumu okulwanirira obulamu bwange. So babaola bano kibabalaba. Nebwe muna agenda kucheyo match excitement bakuza suraka sente ndaba nabavuma bakadde babwe sebo. Olina alikodingira mama uwo mu audio tewamperera kati ndiye nofuna sente singa nkuwa. Ticho ikinzo gambo muzadde. Echo kuzaalo buzazi na kuteka kunsi chimala gomanyibe ya kuisamu nga tonetegerera. Yeah. Ebanga wali nga tosobola kuogera na kwa ulanti kino cha kulia na wao okola pupu nga tomaina kuenaza. Gwe yeyi sa mu stage yeyo. Echo chimala muzadde che yakola no kusindiko busindizo kuteka kunsi. Bwe bate yakola bulungi te yakuwa bulungi te yakola chi. Echo chimala bana bana mu batwala bechaye. Wante tutwala bechaye too much excitement. Ye problemu ya wanu. Ukubiri excited. Tuma tuwale ebweru. Ngatafuna angakua demi tuwale etane jije. Baku wabu boki sobu. Na asura mwebi nusu na asura. Na akamenya angakali kukasambu bitano. Kati agenze ebweru wakute ntutuli ya kakadaji. Laba kubadaga kamvu mebu liomo. Begeza ni momo seveni. Oteke demere yo. Kati so. Excitement yeyo we malo batu ukilake weru wafunye woka senta balabage na ngevido ozo bitono nyo. Usigira. Chivula mantibako ze fujo. Mbagambia muko le fujo kumawanga na yoja kuda wano. Abantu banabali ku social media ne ku internet. Teba kumala yo mute bali yo. Bali ku internet ingabu obalaba. Ne abantu pe wali oba deko mikono ja. Beba abantu ababo iraba kumanyi. Beba antu iraba nodala. Mukwano tubayisa ngai kitagasa olwokuwa mubeereyo bo wada munobeera kasimu kogwe n'olowooza eggwanga lyonna liri kugwe. Ojja kudda wano onoonye n'akubuuzaako nga tomulaba. So abantu beere ambo oli bw'aba yakola bubi mukole bulungi tomanye enkya osobola okumwetaaga g'emazima. Olwaleero gwe gwe baakola obubi olaba bakwetaaga naawe tusobola okukyuka ng'oli gwe weetaaga bino bintu bya nsi. Lwaki owebuuka? Lwaki ogwamu vali okutuuka? Wandiisanga bipaapaali. Yes, nzikiriza mulimu n'abasajja abeeyise obubi. Kyeki kusuza omwana wa munno ne munne. Naye eyo ye yali vali yo ku olwo ng'olina kusula na mukazi munno. Osegedde? Mu nsi eno omukazi bw'ogamba omusajja nti yakusuza ne mukazi munno mu nnyumba emu. That was your value akaseera ako. Osegedde? Gwe bakusuza lwaki wasula mute wali yo walala wakusula. Kalo oyo yakusuza oli yandikugobye. Oli yakuliisanga muwogo. Waliwo atayinza kuwa mmere. Naye oli mulamu. Byonna ebyo wabiyitamu wali mu training. Abantu ababi mu batwale ng'essomero. Nti yes, gundi wanyamba wansomesa kino nayiga kyekyo. These are the rewards. Wampisa bubi wambonya abonya wampo mutima ogwekolerera munange nfunye mwaka kaddekako sirwacho muntu akola bubi nayo noyagala omukole bubi mugenda kuva kubiyumba byabawalabu mugwe kunsi kuba abantu bakolima nze sirabye yajoze bantu namaliriza bulungi ebyo byemukola abakumye sente tebazikola bwe bati omuntu agenda kukolimira sente zikugweko onzike ngodda joli nayo nadda yotya twala ba wano omwana. Omuwala kugata liko mfufu omujukira bulungi. Yali yebinigiro okwo ne yakola biki yavumye tatawe. Teyamaliriza nga musajja tazze ku mukolo. Obijukira bulungi. Yamala yafuka motivation speaker. Aha, osegedde. Kati internet yebamalemu mpola n'ekyeyo. Mwokulowooza nti mutegeera nnyo n'okukola buli kimu nga temwina gwe mwebuuzizzaako. Baganda bange ogenda kwetega mu kategeno toddayo nze ndabye abaawukana ne famire zaabwe. Muliyali tenodda wano n'obeerawo ng'abantu abaakulimbalimba ku internet tolina gw'olabako n'ogwo. Weetaaga abantu abakumanyi. Weetaaga abantu b'oyise mikono gyabwe. Bakwate bulungi kubanga abo be bantu bo. Kati nno waliwo omukyala bambi yampereza message wano. Era ndowooza ndi wakuzizanya buzanyi. Kubanga. Nali muwadde nero nero ndowooza tanaba mukwasaganya. Alabika alina ekizibu. Yankeera olukeera si lwaku.
Chala. Ha, tembula kati kunyinji. Nchalo ono aina bye bino omulundi gwe twasoka okwogera nawe. Nayogera mpola. Mukulu Kakalaamu. Najja kukyeyonga bannange nga nze kukyusa bulamu. Naye muganda wange ssente aziridde atayagala kunzitira kukyeyo bannange munyambe. Mpa ku namba ya mukulu Calvin njogereko naye kwegayiridde bambi. Muganda wange ayagala kunzita. Ssente aziridde buli kimu kyonna akikoze. Naye nyamba ompe ku namba ya Calvin zino ensonga ziyingire mu bannange. Mukulu Kakalaamu nsaba kunyamba bambi. Nsaba kunyamba mpa ku namba ya Mr. Calvin njogere naye. Mumpe namba ya Calvin njogere naye asobole okunyamba nga pulezidenti w'abankuba kyeyo. Bannange munyambe yakwogerako nammwe. Njagala kwogerako nammwe munyambe bambi. Munyambe nsobole okuyambibwa. Munyambe bannange. Nganze omuntu siri mulwadde nti oba ndi ku kisenge oba ndi ku kinaye. Muganda wange gwe nasindikiranga ssente zange anzimpire. Sente zona yaziridde z'emyaka esatu ata ataddeko n'okundogera ku kyeyo bannange nti nfiireyo. Sente zange yazigulamu poloti ye nga ye omuntu, n'agulamu piki nga ye omuntu, n'addaabiriza amaka ge nga ye omuntu, ezisigadde n'aziwola n'oziwola ate namala n'abyogera byonna. Naye nga njagaza sidda Uganda ba mikwano munyambe. Banange mukulu Kakalaamu bambi munyambe muganda wange ya singa buli ali mu mbeera bwetyo twagala otulage ogufaananyi gwa muganda oyo nti muganda wange gundi nti gundi erinnya nago gatuwe tugambe nti gundi owenna abeera wano na wano walya sente za muno kwotadde n'okumuloga. Tusooke tumulabise ensi yonna naye abeerewo ng'akimanyi nti walya ssente za muno tokomyeoko oyagala kumusiraanyiza ku kyeyo. Beba abantu b'olaba agudde eddalu. Agwiridde eddalu ku kyeyo, olunaku lwadde awengedde ku kisaawe, tasobodde na kuyita ku immigrations. Naye nga problem ate teniiyo nsobi gy'ogenda kukola nga kwesigisa waŋŋanda zo ssente. Famire zaabulukuse. Nze natuuka akaseera ne ngamba obanzikiriziganye n'omwana agamba nze kanneeterekere ssente. Naye ate n'abawalabu nabo si bangu. Naye bw'alaba zikuwezeeko oluusi akuloga n'okola ki? Nabo balina ebyabwe kuba olwedde naye akasente akeetaaga. Naye kyewuunyisa nnyo nti abantu ba wano bangalo bunani. Omuntu akuweereza akasente ke mu kifo ky'okkakolamu ekyamakulu. Gwe n'osalawo n'okwata akasente kano n'okakolamu ebibyo olw'okuba mwafuna ababalogera banku bakyeyo n'ogendayo n'ogamba nti oyo mumusiraanye tadda wano. Aba baana abakoze emyaka emingi, myaka etaano, myaka musanvu ali mu bwa Kadama, abo bafuuyire emmindi bali wano. Eyakiteekayo nti tali dda wano oyo. Nze nswala nti okuba nti obusente bwe yampa bonna mbulidde. Bannaffe basiraanidde ku kyeyo, abo be mulaba oli afiiridde mu buliri. Omuntu abaddewo mulamu ngamba otya nti yafiiridde mu buliri. Osegere oli n'afa bufi. Kumba amulunga ali wano ne nga problemu eva ku ssente ze yeekolera zennyini. Oli yeekolera akasente ke
nga kuweleza, nga kuwesigisiza, nyambo ntelewo development. Gwe nokalya, nokaza mbakazibo, nokaza mubibyo ng'omuntu. Bw'omalawo, nogama, olw'okuba waliwo ejjaduli basobola okukola, okusiranya omuntu n'okumulogera ku mawanga. Bannange mwegendereze. Babulaza bammwe bw'oba wamuleka wano, ng'olaba tazitowa miliyoni ataano. Taina bizinensi gy'akola. Ki omwesigisa ssente zo? Muleka wano abantu abaweddemu, aba starving abeetaaga ssente, asobola n'okubba. Gwe n'ogamba nti kangende ku kyeyonzi teresoyo. Muve wano ng'olina pulaani ani gwe ngenda okukwasa ssente zange. Oyo gw'okuwa obukadde n'obukadde wali omwesigisizaako wadde nusu lukumi n'olusangawo. Mugenze ku kyeyo ne mwerabira abantu abaakwatanga mu nsawo zammwe mu busawo bwammwe obw'ekikyala ne bababba. Gwe bw'otuuka ebweru ate gw'oyagala okwesigisa ssente. Wabeeranga mu nyumba nga bawo toyinza kumulekerawo mutwalo n'ogusangawo. Naye gwe wagenda ku kyeyo kati omwesigisa bukadde na bukadde oyagala akole ki? Obubbi kaali kazeeke nga tonnava wano. Sooka weetegereze nga tonnava na wano. Ani gwe ngenda okwesigisa ssente zange? Si kupaala bupaazi, abantu mutuuka eyo. Ebweru olw'okuba tokyasobola kuddamu mwetegereza olowooza yakyuka. Be babbi be mwaleka wano be balogo. Muntu atasolina handling ya milioni kumi, taina wadde development hiyo na gongamba otiyo mwesi gisezi zako yambe. Vanti bazi kute nebazi za mubiabwe, uguo kubanti bayi goburogo. Baba maliriza baba sude daroa. Nze nkugamba, boba wagenda nebwero, ilaba nanzi baba genda ebwero mbagamba kwa talaini za mobile manezi. Eno ye mutieni, eno ye ya terobasa tuzibere manyago, teka kuno ka message okalabi. Oshitegedde sente zo zibeere ku balance era gwazi controlling nga wano kankusindikireko kankole bwendi. Very simple. Kanteke mu banka ng'okozesa app. Owe Uganda zimuwe zikuteera ku line gy'oyina mu ngalo nga nawe ojja ziraba ndi baazitaddeko. Kuba oluusi line ezo zivaako network ne message ejja. Oshitegedde bulungi? Oswa tosobola kuba ne nga message ejja. We Uganda ky'oba omwesigisa. Mukuta abantu abali enjala, mubesigisiza okubazimbira obuyumba, babuzimbye eyo mu ntoba zigye mutasobola na kubeera. Buli omu wa ne Uganda ayagala kufisa. Olaba maama wa kufera. Ne kati ate muganda wo. Osegera, sente zammwe muzaagale nnyo, kubaza ezabajja wano ne zibatwala ku mawanga. Bino tukooye okubibabuulirira. Naye omuntu gwe waleka e Uganda nga talina kyalya, gw'ogamba otya nti omuwe ssente. Bayiza obulogo ku lwammwe. Nanti kyenkubuulira. Nanti kati kankubuulire. Problemu tusanga ebizibu kati nganza yamba abaana. Naddala ebintu ebirimu. Ebintu ebirimu eddogo. Nze sikiririza mbasawo Baganda. Nze nzikiririza mu Katonda. Osegera. Kati nsanga ebizibu nti oli andoga kati nkole ki? Osegera. So cause aba abantu oli okuloga tewaba evidence nti osobola mutwala mu mateeka. Eteeka lya Uganda terikiririza muddogo. Wadde obusezi bwe tebibimanyi. Okisegeera. So kati tusanga challenges bwe zityo. N'endala ze tusanga nti family member akubye akasente. Ate muganda wo. Kati bw'okwata ate n'olisiba muganda wo. Nakyo kigenda kuba ate family yeba erwana okununula nga ate asiba nawe oli wa family. Olaba lwaki tulemereddwa nnyo kuhandolinga issues bwe zityo. Abo baganda bammwe mubaweereza ssente n'agenda ku NASA n'afuna obupapula. Disiiti za NASA ziraga nti abanki ze ku akawunti yo naye nga ssente teziriiko. Gwe n'abukuweereza n'omwezi ogujja ogenda okujja wano ng'olina akuwa entuumuli y'obupapula naye nga tebuliimu mu system. Nga ga banka ye yaziba naye nga teyaziteekayo ssente ezo. Lisiiti yaziina naye nga si za banka. Bwe batyo bwe bababba. Be muwadde okubagulira obupoloti muli ku kyeyo tomayina gyakugulira mbe ne mfunye poloti. Omanyi mwe mugenda ne mbeera ku kyeyo gwe n'olowooza nti Uganda yonna ogiyina mu ngalo. Uganda yonna eringa bw'olowooza. Gwe n'olowooza nti oba Uganda yonna eryawo w'omanyi. Oli nagamba nina wana kapoloti ka miliyoni mukaaga, miliyoni ttaano. N'akakugulira mu byalo ewaabwe ogenda okuddaano n'ekyalo tolina gw'omanyiiko tobeerangayo. N'akagulira eyo. Kati kankubuuze gwe we Matuga owe Masaka bakugulira atya ate poloti ke katosi. Okitegedde oli agula yagula w'amanyi nti munaina akapoloti kaenda bye wano miliyoni mukaaga gw'olowooza Uganda yonna bwe wagenda wabweru ekule mu ngalo. Ogenda okudda wano nga ne poloti weri toyina gw'omanyiwo toyinza na kubeerawo. Gw'omanyi okubeera ku kyalo ky'otategeera.
Ebye byalo je baba gulire mu poloti eyo mazzi era bamaliriza bazo wanonga babutunda bali mu kulwanagana ke waguzo mukaguru katunda satu. Osegera so Mbeera zonna tukakane tudde wano twekolere ebintu abantu betulese wano banaku balogo babbi bagala nnyo kufisa olaba muntu wakufera woli ate ne unya nnyo olaba nekyo kugende bweru te wakimugamba kati otandika otyo kumwesigisa sente banange tukule mu byenfuna tumanye ne society je tukolagana nayo banna Uganda babi babbi sente ziba malamu mangu okukyawa oluganda n'okutta muganda we rais. Kali, tutamdene beef organic and natural health product basangiwa kwa access building Baga Road, Dr. Sanjiva Sinziro kwa tinga kujanjava. Tutamdene kanya pound shop store, wabandu batu ndevi ntuwe because sewa nga biba mungu angali ya US Avion na. Tutamdene Sheikh Amiri Kakomo, alomba duwa sangiwa side designers na kabule ingwa. Tutamdene Club 7 on X Webusika, ya kudigida kuchakala kwa case Avudde, side Zebusika o. Sakone abantu wa South Africa baju kizobu juu kizai na kuzo mwezo 15 mwezo gwe 10 idia Jasmine ya jam chifo cha mwa bachita copan mix ronjo kuingira randi bisatu randi bitano randi ya 15 tuwa konya abantu wali mu Dubai wali mu Bahrain wali mu UAE imwe na mweno kutuwali zewa mu USA UK nebitu nebila nyole mguanga dati Uganda mweba nyo mweba lida tuizo bitasuka wano nako uwalero kuruwa katuwa nensi yange Uganda takumira mpira abankumire.